Waliwo msajo weti masubeza kumwana hata netuka. Bino hibade mkafero zoni. Emulago mugombola yeka wempe nga chitegelekese. Ntio msajono hata tegelekese. Omwana ya msanza zanya nibane na amuli mbali mba nebi okulia. Na mtu waraje ya msobeleza ako. Siraje Chintu, kitaye w'omwana ategezeza nti bamunoonyezza nga batuse n'okufuna ekizindaalo ne batambula ekyalo okuzibya obudde n'ababula. Oluvannyuma bamuzudde ku makya mu mwala ng'asibiddwa mu kakutiya era nga kitegeerekese nti yamusobezaako yagezezaako n'okumutuga olw'enkwagulo zaasangiddwa nazo. Kintu asaba abazirakisa bamuyambe kuba ensimbi ezeetaagisa okujjanjaba omwana we mu ddwaliro eryamulagiddwa. Tazirina kuba olwamututa emulago, bamulagidde okumutwala mu ddwaliro ly'abakyala awali abakugo. Wano batuuka eri awanengu mu ddwaliro ne bamugoba, ne bamutwale kaweepe ne bamugoba. Mumbere jali mukutusa bamutwala wa mulya lino lya private ly'abakyala. Bamutweka ne tumfuna emergency akumpi ne kaweempe ne bagamba center awe batufunira ambulance okutwala mu women's ye mulaga okutuzaawo. Wetulye sawa zino naye sina buyambi bwonna. Mwana wali mu ddwaliro lyali mulya sente ate abazadde b'abaana tebalina sente. Baagala sente ate olwedde n'omuzadde waali omuzadde w'omwana sente z'ataasobole. Tubadde tusaba gavumenti etukwatireko. Abazadde nsaba bayige okufaayo ennyo ku baana. Omwana w'abeera abuzeemu katono we batokkiriza mwana agenda wa neighbor wo, neighbor wo tewajja naye tomumanyi mpisa ze. Neighbor wo oyinza okubeera akwasaganya abato. Ababakwata tetubategeerera. Ssentebe wa Kafero Zone Swaibu Bwogere ategeezezza bw'ati ku kyaliwo. Bannange ndi mulenya mu mifunyo, ekitundu kyange kifuuse kirala. Bajja ne bajjamu abaana guno omulundi gwa kubiri nga bajjamu abaana ne bagenda ne babakozesa. Ate n'abantu benyini benyini omwaka oguwedde mu COVID gwakwatako omusajja ngakozesa omwana naye nga muliraanwa yatugamba n'eteekawo etteeka erigamba nti bannange omupangisa bw'ajja abeere mbega wa mune n'ekyo kikyalimye mu bantu. Kitegeeza tulina insecurity, security ezinnungi. Kukinamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriwano Luke Owoyesigyire ategeeza nti poliisi ekola butaweera okuzuula eyakutte omwana ono. Bakwatitagane ne poliisi osobole okuba nti notunonyola nga bwe waliwo ebifaananyi ebyakwatibwa babitunulemu abalina abantu bamanyi nakyo kiteekebwe ku faini. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.